Okusooka, Sheikh Nuhu Mzaata yali yafadda nga bwe muzze muwulidde. Sheikh Nuhu Mzaata yali yafadda nga bwe muzze muwulidde. Naye nga okufa kwe kutankane. Okitegeera? Bannayuganda mwenna ddala ddala abali e Uganda mbasaba mwenna ba prominent figures. Please, mbegayiridde namwenna, mubeere very, very careful. Sheikh Nuhu Mzaata, nga tetunnaba genda ku information gye ndina, kubanga nina akatambi k'enjagalo bazanyira. Waliwo omusajja wange ampeereza akatambi kano. Naye nga setunnaba genda twagala okumanya lwaki Sheikh Nuhu Mzaata agenze mu afudde mu nfeeno. Njagala Sheikh Nuhu Mzaata bw'abadde ng'ali nga mulamu nga musajja teyerya ntama. Era unlike bamubajje, unlike bannaffe bonna bonna abakkiriza. Kubanga najja wano ne mbagamba nti Museveni yatte ekyalo Kiramba Ennyamitanga. Museveni abantu batasinga ku abantu batayagala. Museveni abantu batayagala. Tayagala musiraamu simanyi lwaki. Era Museveni abasajja ba Amin abasajja ba Nyerere be bamuyamba okujja e Uganda yagamba nti tutemira omuti ishigaira masanso. Nti baatema amini gwe gwali omuti ne wasigadde amasanso be baffe. So Sheikh Nuhu Mzaata abadde akimanyi bulungi for sure nti Museveni tali yagala basiraamu. Njagala kino kukibagamba, Museveni yatta River Ruiz Ennyamitanga negenda Brown. So muwulirize ku bigambo Sheikh Nuhu Mzaata by'abadde ayogera ng'akyali mulamu. Idi Amin. Kale nno bwekityo Shabani Bantariza n'abeera ng'erinnya awangadde nalyo aliriiriddeko ebirungi, alikoleddemu effujjo, akoze by'akoze, naye ng'abikola bamutwala ng'omusiraamu. Naye tumusaba Mukama bw'atyo eryali ebbanga lye. Mukama lye yamuteekerateekera okumala ku nsi. Bino ebirala eby'obutambitambi bwe mbadde ndaba ng'alabula naye ndowooza akakase nti ebyo byonna by'abadde ayogera musunsa tekubadde mu makulu. Oyo omuntu ogenda okulabula n'otegeeza nti emmundu zo ssatu ziri wali, emmundu zo ssatu kati zaabadde wa nga malayika al-mauti emuwala wali emutwala, emmundu ssatu baali bazimuggyeeko. Abadde munene omumyuka w'omwogezi wa UPDF w'eggye ly'eggwanga. Kaakati oyo abadde ndowooza ku maanyi g'abadde alina nga tosuubira nti alina gy'asobola okulaga. Kanno mbadde ntegeeza buli kapere yenna alowooza okutiisatiisa abantu b'eggwanga lino ng'obatiisizatiisiza mu mmundu, obatiisizatiisiza mu ttiyaggaasi, obatiisizatiisiza mu miggo, nkugamba nti zikusanze oswadde. Ebyo tebikyali mu bintu bitiisatiisa muntu. Era bino noono muwala wange anite oyo minisita naye njagala mutegeeze mugambe nti guvaayo weetondera eggwanga. Okubyekuba naye yakola statement ey'ekijiga bwetyo n'agamba mbu we have UPDF, we have Army, we have what tulina mulina. UPDF yabadde egenze nga parliament bwegenda mu liseezi. Teyabaddewo n'emmundu nga teziriiwo okubeera nga Bantariza baamututte. Allah subhanahu wa ta'ala yategeeza omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama n'amugamba nti Muhammadi innaka mayitun Muhammadi oli wakufa. Allah yayagala omubaka Muhammadi leero olaba yamuteekako ekinene nnyo n'agamba nti wa innahum gadde bonna ba banu adamu bonna bajja kufa. Era kyobulaga nti kullu nafsi mbulimu sa kukufa. Kati buli akanga kanga alina eggwanga mwalifuula abantu lyamwe liringanga propati z'abakitammwe ziringanga propati z'eggwanga.
baberanga babirese bantaliza uniform ya girese cyagenda kufuna ye kinene mu kubira mizinga cyecho kata ina kisukakao na yali yao bantaliza ebiuka birindi ridenvu nyune ebirana byonna biri yao biwomingira ku dining bantaliza era insha Allah taala leba na muteka we miezi mwangaba mwaba wanga azabafu abatagara kuzika bafu basiramu ngo budde bucyane nebwe muna mutereka mutya shabani bantalizera mugenda muzika era bonnabe mwatereka nimbazi ko rwarere biuka bibaniriza so tugamba ati abantu bafunenge byokwiga ebyo na Allah abireta na gamba la ayati libul albab mira bibali tiranga bibere byokurabirako bibere byokwiga. Lwaki mbaletera bu video buno njagala mulabe lwaki muzata yatwaliddwa mu ntwali wabweti mbaletera bu kabu video buno mulabe lwaki muzata yatwaliddwa mu ntwali wabweti okitegera lwaki muzata bonange mbusharinge video eno kubanga ngenda kuba wa information lwaki muzata yatwaliddwa mu ntwali wabweti lwaki muzata had to go kubanga buli aliye Uganda ngondaba the people we are dealing with abantu bobo ne bobo ina mwanyoko ne bobo ina muganda wonga wagira mu 7 abantu betu dealinga nabo batemu Zaina babiri bambi soko nsonyi okunsindikira invitation size wano nze size wano nzize kungu bagira shekhe wange so njagala muulire lwaki shekhe Nuh Muzata abadde deserving bo kutwalibwa bwati those idiots we shall deal with them and we will see what NRM means we are going to crush those criminals muline mundu olwali ruzibakuma ne mujjane mututine mututigomya ne tubategeza insha Allah satubdilaka alayami ma kunta jahila wayatika bil akhbari man lam tuzawidi ebisera bijja kuletera amawulire goba ditomanyi kubanga nabagamba atigenda ki Nairobi ekyo nakigamba afandi kayihura ne mugamba genda ki Nairobi olaba basajja bali ba general nga gwe abali ku mulembe gwa vije gwa Idi Amin Dada VCDS MCCB ne bali ludda olwalero omuwayo silingi 20 ya Kenya habari ya bobo tebali ruddawo everybody UPC me and you UPC everywhere UPC tebali iwo olwaleero tebasobola na kimba bano bali bombo baseme seme kabalagala gunja bali awo tebasobola na kujja Kampala tebalina na busobozi kati na bano bampe enkoni bano bampe enkoni bano keze buhoro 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 jeni na butayimu yabwe ejja kutuuka namwe abadde batunda ebyobusiraamu nga bemwesigamyeko Allah tabaraka wa taala insha Allah teri kigambo nange njja kubanga kirumira insha Allah nze kastandi kanga mbategezeze ekigenda muwulira omusajja nzibwe mumpa n'engenda abasosi y'obusosi muwulira batuma bulangiti yange nti nagireka ku nsi mugende muwulira bana mwenkakaza nti mujja kujja kakati muwulira omusajja abadde akimanyi nti agenda kufa naye njagala obagamba mwenna muganda wange Fred webale kukola byonna byotukoze mwe ba mashekhe mwenna ekintu kino twasoka ne tukivagamba mu abasiraamu nze nzijukira nga ndi muvubuka ndi mwana muto but Jamiru mukuru mwakolagana ne Museveni ne mujja amazima gakatona muguru nawe Sheikh Simanyani waliwo Sheikh aliawe nakasero mazima gakatona muguru mwenna mwenna ne mukolagana ne Museveni ne mwagala okutusanyawo ha kale katika tulete information njagala muwulirize bulungi ebigambo bino mubitwale nti bikulu kuba ffe tuli bantu abasajja batuludde mu myaka tulabye gavumenti zino ensonga zino tuzimanyi za muganyo ne tuzitegeera bulungi ensonga lwaki poliisi olunaku olwaleero eyo kati ngenda kugenda ku nsonga za Muzata muwulirize bulungi mukama amusaasire byonna ebyamusobako seeka waffe wumula mirembe ensonga lwaki Sheikh Nuh Muzata amaze ebbanga wiki singa bbiri
ngali kundiri kwa HK naye nga kigambibwa omusajja ono alina okubanga amaze wiiki namba ngafudde naye nga bagamba ali mukoma omusajja ono watuuka mu mbeera eyakuma bamanya nti yafudde poliisi n'amagye gaasalako eddwaliro lino ne beetooloola eddwaliro lino nga tebaagalayo munnamawulire tebaagale okuleka abamu ku family members be baselekitinzeemu nga be bokka abakolagana n'abapoliisi bokka abakkirizibwa okulaba ku Sheikh Muzaata ensonga lwaki gavumenti ne poliisi yeefuze nnyo obulwadde bwa Sheikh Muzaata yeefuze nnyo okufa kwe zizino wammanga ensonga esooka Sheikh Muzaata abadde akyogera lunye baagala kunzita ng'ekimusa kiki olw'okuba yayimirira ku bigere bye n'agamba enafu zenafu ekimala kimala twagala mirembe n'abalaga nti omuvubuka ono Kyagulanyi essuubi lyaffe nga Kyagulanyi oluvannyuma lwa Kyagulanyi okugenda n'ayogera ku nsonga z'abasiraamu n'abasuubiza nti singa mufuula pulezidenti ensonga z'abasiraamu era zigonjuula mugenda kumanya ani abadde atta abasiraamu abasiraamu bakazama tebagenda kuddamu kuweebuulibwa kaakati jjukira obusiraamu mpagi nnene nnyo mu Central Uganda ate mpagi nkulu nnyo kwani afuga eggwanga lya Uganda kati Sheikh Muzaata bw'avaayo n'alaga oludda kwali nti ye asazeewo agenda kuwagira Kyagulanyi ate nga mumanyi nti omuntu yenna ayagala okuwagira Kyagulanyi abeera mulabi wa Museveni kuswala buswazi yandibadde abassaako gwa treason kulya mu nsi lukwe omwami ono wamala okufa amagye gasazeeko abamu bafamiri mu batandise okulashinga abamu babasuubiza bino nabiri baagadde omulangirira nti wa covid kibalemeredde babadde mu kattu kaakati bo ne bagamba yebali gavumenti neegamba nti ffe abalisalawo okwogera ddi Muzaata lwe yafa lwanaaziikibwa oba ddi lwafa nti bino byonna babyesigamya ku Ssentamu Robert Kyagulanyi nti babala nti singa Muzaata aba wakuziika olunaku lw'enkya babala nti Kyagulanyi mukwano nnyo nnyo abadde ayagala nnyo Sheikh Nuhu Muzaata tayinza kubeeraku kampeyini nga Sheikh Nuhu Muzaata bamuziika babeera bamanyi Kyagulanyi ajja kujja okuziika Sheikh Nuhu Muzaata kati babala nti olunaku olw'enkya wabanga wakuziikibwa nkya babala nti disitulikiti nga Bukedeya z'abadde agendamu enkya n'ezeetooloddeawo babala bulungi nnyo nti Kyagulanyi singa afiirwa disitulikiti zino eno essatu n'azifiirwa kubanga agenda kuziika Sheikh kiba kitegeeza nti Kyagulanyi taligenda kudda mu electoral commission kukleyiminga disitulikiti ezo kimunyongere obudde ngene mu ezo disitulikiti kubanga osobola kleyiminga disitulikiti zokka nga poliisi oba amagye gakuganywa yingirayo naye disitulikiti nga gwasazeewo obutagenda oba tekyabanja electoral commission kati waliwo disitulikiti zaabwe ensava zibakyagala mu Kyagulanyi era bwe bajja okuziika Sheikh Nuhu Muzaata tikyagulanyi ezo disitulikiti abazifiiriddwa abatalizigendamu yensonga lwaki gavumenti yeefuga obulwadde neyeefuga okufa neyeefuga ddi lw'eribika yensonga ezo wammanga kaakati omu ku bakyala ba Sheikh Nuhu yagenda n'asigulwa era gabadde amawulegaekiŋŋanda buli wamu nti yali yayawukana ne Sheikh Muzaata ebiseera walwalira kati omukyalo ono ag'omu nkulu gagamba yandibanga y'omu ku baali mu butwe wabaali mu lukwe okwadiministaringa obutwa obwawe bwa Sheikh Nuhu Muzaata ate omukyalo ono okubanga avuddewo
okubanga state yomukuze so okubanga avira muzake biseera byobulwadde state ebe egenda kushejjamu ekizze ku mukyalo ono kubanga omuntu abajja kubuuza nti lwaki omukyalo ono mu biseera by'obulwadde bwa sheyimu omuzaata lwadduka baagafunye nti ebekikyaggamu omukyalo n'amanyi ki ekyatta kubanga omukyalo ono yeyatta oba yeyawa obutwa ne balyoka omukuyombagana ne baawukana omukyalo n'alyoka agenda so kitegeeza gavumenti ebejja byejjamu ebiriko mu mukyalo ono ate nga kigambibwa omu ku ba SFC agents yasigula omukyalo ono mu maka gaani mu maka ga Sheikh Nuhu Muzaata kati bw'abanga omukyalo ono yavaawo mu biseera ebyo kiba kitegeeza one baabajja kimuimplicatingako nti ku nnyumpu zaabwe kireka okubanga omukyalo yaamuwa obutwa oba ne bagamba nti Sheikh Nuhu bamutwala mu ddwaliro kuba famire egamba nti bamutwala mu ddwaliro ng'oluvannyuma afunye pressure afunye heart attack naye bwamulufuna heart attack baagala era bajja kulangirira mujja owulira nti yafudde ekirwadde ky'omutima ate engeri gye bataswala benanga era nga yayinza n'okukulira abagenda okuba abakaabi era nga yayinza n'okukulira baani abagenda okuwasibiki ku kufa kuba enanga buli omu ayagala kwogererawo yeefudde ekitagasa mu ggwanga kaakati bajja kugamba abaddemu ne covid yamujja banange akakatambi kakomyawo akatambi ako kafunise okuva mu sources Sheikh Nuhu Muzaata abadde alina okuvaawo because yalaga nti ayagala nnyo Bobi Wine yalaga nti ayagala enkyukakyuka so njagala okubagamba nga bwe muwulidde kwegamba wano ngira Fred kyabadde atugamba abantu we basinze okusonga olunwe abaganda bagamba nti we basenga olunwe wekyabikira abantu basonze nnyo mu mukyala wa Sheikh Nuhu Muzaata gwe yayawukana naye emyezi ena egiwedde emabega Sheikh Nuhu Muzaata muwulidde yali ayogerera Jennifer wano ebigambo ng'ayogerera Jennifer omukyala oyo n'amutwala n'amukola ki n'amuwa omulimu omukyalo oyo abatamumanyi omukyalo oyo I'm very shocked okubanga omukyalo oyo ava bwayise naye mukyala gwe bw'oba gwe wakola ekintu kino of which I'm not sure kubanga mpulira nze agayita mu nkuubo bagamba nti baayita mu ggwe jjukira mukyala gwe ova mu famire nnaku Sheikh Muzaata abadde akweyagaliramu nnyo era nga ne buli gy'abeera eyo yonna yonna muzima uledi akugamba nti ako ke kali nzita obadde mwana muto nnyo yakusomesa paka n'akutuusa ku PhD era Jennifer bwe yakutwala mu KCCA Muzaata yalumbako Jennifer Musisi Jennifer Musisi n'akukwata n'akola ki n'akuwa omulimu Muzaata n'asirika kaakati bwe baavaawo ne bakukwata omukyala gwe ne bakutwala mu UN era obadde ne mu Uganda obeeramu katono naye batugambye nti mwafunamu misunderstanding era obadde tokyaliyo okitegeera obadde toliiyo naye njagala okugamba mwannyinaze bw'oba gwe gwe bakozesezza kubanga bwe wava ewa muganda waffe Sheikh Nuhu Muzaata omwami gwe wafuna omwami oyo bagamba batya tukitegeddeko nti omwami gwe wafuna mwami wa SFC mwami musirikale ali mu magye ga Muhoozi so mukyala erinnya lyo mbadde njagala kulifuna naye nja kulifuna bw'obanga gwe wakola ekintu kino kubanga muganda wa Fred atugambye nti oyinza okubanga obutwa wabufuna through kumawuledi obanga omukyalo ono ye yabukuleetera naye mukyala gwe bw'oba gwe wakikola bano abasajja bajja kukomawo naawe bakunywe kino nkikugamba bw'oba gwe wakwata akatwa kano kubanga first and foremost kye wakola Sheikh Nuhu Muzaata omusajja yakusomesa
no malaga genda bwotyo nate nokole ekikyamu n'ogenda n'ofumbirwa omusajja omu kuba SFC ekintu ekyo kyewakola mwana wa gwe bakuyita ani maama weddira nange ye na something era ennaku zino obadde okola mu United Nations nga gavumenti yakuwa omulimu ogw'amaanyi nga tobeera na mu ggwanga otambula butambuzi bw'oba gwe wakola ekintu kino I want to tell you Salimu Sale yali yeita Salimu Sale up until now. Bana abasajja babadde mu bulamu bwe obuli feke. Ekisoko babadde beyita banyankole si banyankole bana abasajja banyalwanda. So bwe mbatunuulira mwenna abajja wano mu Facebook wano nga musupporting abasajja bano naddala mu abantu ba generation yenu abatabamanyi bana abasajja they don't have anyone. They don't have any better. But tabulich everything. So kwebwe nkutunulira wanongwa o wasusu taboti. Nganga mandano, ntunulira bibofono opondo, nenda baba ne chimpe mpeme. Natunulira Erias Lukwago. Natunulira Erias Lukwago. Nenkula banga Salimu Salaku okiriza enyumba yo yewa kaliga. Nentunulira Erias Lukwago. Nga we sembeleza besije. Nintunulira Erias Lukwago kati tunulaba gyoli. Latifu Sebaggala wesembereza abasajja bano. Latifu wesembereza abasajja bano okola missioni zaabwe. Niye? You have to know. Bana abasajja they can kill everything. Era mwe bana Uganda mwenna. Mwe banna Uganda mwenna. Abantu betugendo okujjako bantu batemu. Abantu betugendo okujjako nze kino nkibagambidde wano muli nzijukiza. Abantu batemu. Okisegera kambazanyire odi eno abalowooza abagamba nti nnoze enkola ki nti mbalimba siriiwo nze kulimba njagala muwulirize bulungi ebintu bino ffe tuli basajja bakulu ebintu bino tubiruddemu tubimanyi tumanyi gavumenti bwetambula n'ebigenda mu maaso ensonga lwaki poliisi ye Uganda eyo ndala omukyala wa muzaata bamuyita Nabunnya ava bwayise mu Kimombasa. She was taken from KCCA to United Nations and she might not be in Uganda as I'm talking to you. Wulira Sheikh Munuhu Muzaata bwe yali akugamba gwamuse. Yali agamba mwaba musse muwulirize ka audio kano. Mwaba musse muwulirize. Ugenda kula haramu kutta muntu na eno sala magezi. Noga kia haa tugenda kumutta. Leka tutumulinde kuketi. Tugenda kumutta. Katugende tuangale nogo koro. Tugenda kumutta. Ya babu ikeri msenda mwechasi ya maramu wa salamu. Kama chef salamu alikuwa kute mudarasa. Na ugama tiseko dabai zekineta. Reporters of a machine, you must have a reporters of a machine, you
terina busobozi wana babera unga bali mufia babera mukutia nguka baka kijabu de yabu de yabu de naja from nowhere naja na agwa mugabu ya muyo yo ya muyo msaidia mkamuafu kari mkamuafu de kachate gira ya tabuse aitaba imbi aitaba wemuzi aitaba nchi aitaka nipoliba hatuko na agati ya rabbi beba na ata sabando aina lupafa mzirewa yoyi Allah kari atoyo keno mumuza mwe mpote ya batama mashiyeche mweso niwe ya umatubla sarain Allah jamule chanuna kwa juhuda yibiyama iti amin kare ndowe chitio shabani bantariza na abirangi ilinja wanga dena yu alinidi deke mirunji alinidi Sheikh Nuhu Muzata abadde abannyonnyola nti kati afudde yasooka IHK munnayuganda gwandaba bw'olwalanga ne bakutwala IHK oba case clinic nga gw'olaama kino kiddamu munnayuganda bw'olaba nga bakutadde gundi ne bakutwala n'ogenda case clinic ne bakutwala IHK ngolama okiwulira ezo kiri ne mulago kati bwe mugenda ne mulaba abantu abaliyo bonna bana abasajja bannange batwetoloola mwabali wana bangama simanyambulo kingono gundi mumuleke maskini ali wano mumuleke omusibu ali wano mumuleke okisegera mumuleke Nze I don't block anybody. Aja ayogere byekisiru aja awane Museveni awane everything nenga chawana na yakimanyi kubanga naye aguliriddwa kujja kuogera bya busiru ngabe bakugamba nti if you are paid to talk and act stupid that's your brain that's why your brain ceases to exist. Bananga basajja bano batwe everywhere. Abasajja bano njagalo bagamba bakola kyebayita gundi bw'olaba wano mbagamba mmwe buli muntu gw'omanyi buli gw'omanyi omusajja owa kabi yenna yenna celebrity simanya musajja mugagga simanya musajja muki wallahi baamukiika omukazi mu bukodyo bwabwe bano abasajja bwe bakola bakolamu n'obukodyo bwa intermarriages bwe tubagamba ebintu bino nga muli wano musirika Mubadde mukimanyi nti Sheikh Nuhu Muzata ayinza okugenda bw'ati. Mu bukodo bwe baatutega. Baatutega ekintu ekisinga okugenda okumalawo okututta ffenna ffenna. Naddala mmwe mwenna mwenna be basinga okwagala mwenna. Abakazi bagenda kubatta nnyo. Njagala ebigambo bye mbagamba wano. Tobitunula wano luno luno chovola ba bob chakulanya tugamba nti tuli mu revolution ebintu bye tuli mu tetubiza bana abasajja bannange njagalo bagamba bajjajja ffe batunyumizanga bakwata mukyala wa mbabazi nga akola mu post office awo mukyala mbabazi ono nga amanyi nti edda bakozesanga plot number nga basindika ebbaluwa nti plot number bweti Fronasa nga yekola ekintu kino nga Museveni yabeera nga ali Tanzania nga kugamba watuwereza everything it was nice amini bagenda okukebera mu bbaluwa ezo nga bagamba go tuyekera nga batandika okutta abantu abasajja betudiringa nabo babi nnyo So tusiba tubagamba wano kyagulanya amanyi abasajja badiringa nabo. Kyagulanya akimanyi nti abasajja bano bakwatagana nnyo ne bakwano be zani nabo ba enemies be. Abantu abagala okumalawo kyagulanyi ba mikwano gye. Era ky'ovola banga kyagulanyi yakuvaayo n'akugamba nti ndi very worried ba mikwano gyange zani ba enemies bange. Kubanga kyagulanyi waba akolagana ne Balamu abeera wala. Bwaba akolagana ne gundi abeera wala. Naye Latifu. Nsereko.
Latifu Nsereko. Njagala okubawoninga. Mubadde mukimanyi. Mubadde mukimanyi omusajja. Ono musajja wa gundi wa jema. Omusajja wa jema oyo gobate kabatule kati mugundi. Omuntu eyamuwa obutwa wallahi amumanyi. Bakoze samwe kubanga bobali babidi very easy to be identified. Latif Nsereko Lukwago kankusabire nti unaona ne Lukwago basajja bano bakutega obukodyo bubiri. Lukwago abasajja bano bakutega temulowooza Lukwago okubeera gundi okubeera with that gundi okubeera with that that post in FDC okubeera vice nti kifo kya kuzanya zanya Lukwago nawo bayinza okukumalawo. Latifu. Latifu muntu ya kuingiza politics. Muntu yo tumumanyi bulungi. Naye naye wamufukira. Latifu ufuse kirala. Naye Latifu njagala kugamba. Speed controle. Ate njagala bagamba bannange. Mulina ekintu kye mutamanyi. Bana abasajja they did not know that Bobi Wine is going to be like this. Njagala okubagamba Bobi Wine ono bwe yajja ekyaddondo ngazenga independent ekintu kino nsiba nkibagamba baali basuubira nti agenda kubeera nga bano ba independent abamamuyambako ne Bobi Wine nga lutamaguzi bwe yakugamba nti bwe yatuuka mu parliament parliament kiri awo kiringa kirabo. Chovola ba eguro. Nzo manye mpuliriza nyo. Mpuliriza nyo. Mpuliriza nyo. Fred. Fred aina information ni jafu na nyezige sobola kufuna. Nye mpuliriza nyo. Parliament ya tunda bagira mafuta ga kada aganga achimanyi bulungi. Nye Bobi Wine we ya tuka mu parliament. Neba azake. Neba gamba we can't tolerate this. Naye nga bano baagundi baliyo. Bonna bonna babaddeyo. So njagala obagamba Nabira njagala nkimanye nti you are meaning business. Nabira Naggayi njagala nkimanye nti you mean business. Nabira Naggayi njagala nkimanye nti you mean business. Banange njagalo bagamba. We are getting rid of this dictator. Na yetu genda kufa. Njagala mushiaringe video eno mutegeze baganda bamwe. Ngabe muulide Fred wabagambye. Bobo chimanyi. Bobo chimanyi. Nti you are big. Please. Just look where you eat. Look where you smoke. Labo mchala gobera na ye mnyumba. Abachala be Uganda mwenda abasinga babala bidabula bizi. You can hardly find someone. Nga ino mchala nga Bobi Wine bwa ino mchala woyu. Abachala basinga mwenda. Mwabasanga simanya waliova mbalala simanya waliovawa simanya waliovawa. Mwagala nya abachala bananga abachala be mutamanyi. Chovola banga gundi ya fe. Twaina gundi eyo. Twaina okwanjula. Bananga basajja bagenda kututa batumalewo. Sheikh Muzato no mbadde mukimanyi nti yafa ennaku mmekeza ezagenda. Sheikh Nuh Muzato no government ne taking over. This is what happened to Kalisa. Kalisa bakoze ebintu bingi. Kalisa go wali omu kubagira kigundu.
Nekalisa, at the end of the day, you ended up like that. Chino chiberecho kuiga. Mwemwe na mwena abacha atura ni Museveni kudai ningemu. Abacha atura, Museveni does not have a friend. Museveni does not have anybody. Uchitegera. So mwegende reze mwe. Chovola baba nange omusajja gotulina kyagulanyi. Yegendereza nnyo. Lwaki muzata bamulangiridde this time. Muwulidde mu audio yange eno kanyama wange jampereza. Ampereza audio biri. Simanyo bamwagala abakatuuka njibazanyiremu. Abakatuuka mwagala njibazanyire obanja temwagala njibazanyire. Mwagala mkolechi? Nzire muu. So, Bobi Wine bwauli denti. Mujukira. Okugenda Mbarara. Bobi Wine okugenda kurumbe wa Kalisa. Muzata ya smagolinga musmagolinge. Mujukira beba yogera. Eno. Latifu nova ye bigambo bewa yogera. Latifu nga wa meetinga Salimu Sale na Kaseke ekapeka wagena nomu meetinga nomu kakasa na ye Latifu njagalo kukakasa banabasajja nawe bajja kuku banabasajja balinga na munsuwa bali na kunsuwa zaabwe bangambye nzire mu nkolechi. Kachingenda kugenda kumsunga za mzata. Inna lillahi wa inna lillahi rajun. Mukama msasi libi na ibi ya msobako. Seka wafiumu na mirembi. Ensunga rachi. Sheikh Nuhu mzata. Amaze ebanga. Wixinga biri. Ngali kundiri kwa HK. Nyinga chika ambiguwa umsajono. Aino kuwanga amaze wiki namba ngafude. Nyinga baga amba alimukuma. Umsajono watuka mumbela. Ya kuma wama nyanti ya fude. Police nama je. Ngasa lake dua idolino. Nebe tulula idua idolino. Katibagale yumu nama ulire. Tebagale okuleka abamu u family members. Biba selekti nzeemu. Nga bibuka abakula gana aba police. Buka abakirizi wa okulaba u Sheikh Muzata. Ensonga lwaki government ne police. Yefuze nyo obulwadde wa Sheikh Muzata. Yefuze nyo okufa kwe. Tizino wa manga. Ensonga esoka. Sheikh Muzata abadde akyogera lunye baagala kunzita ng'ekimusa kiki olw'okuba yayimirira ku bigere bye n'agamba enough is enough ekimala twagala mirembe n'abalaga nti omuvubuka ono Kyagulanyi essuubi lyaffe nga Kyagulanyi oluvannyuma lwa Kyagulanyi okugenda n'ayogera ku nsonga z'abasiraamu n'abasuubiza nti singa mufuula pulezidenti ensonga z'abasiraamu era zigonjoola. Mugenda kumanya ani abadde atta abasiraamu. Abasiraamu bakasema tebagenda kuddamu kuweebuulibwa. Kaakati jjukira obusiraamu mpagi nnene nnyo mu Central Uganda.